Abasiraamu tulina kuwagira emirembe gino, eddembe lino n'obutebenkevu nga tukwatirako muzeeyi, kubanga ffe bwe basongamu nnyo ennwe nti abasiraamu bakola obutujju. Your Excellency, tuteekateekayo, we are organizing a sensitization program and induction of the Muslim leaders, 600 of them. Tujja kusaba obayambe, otuwagire abantu abo, tubatendeke oba tubateeka Namboole okumala ennaku 5 oba ennaku 6, nga tuyita mu successes ezo z'oyiseemu, tugezeeko okubasensitizinga babeere nga baddayo bagende babuulire abantu baabwe. Tujja kubeera mu member wa General Assembly, aba executive, College of Sheikhs, management, ba district kadhi, ba district chairpersons, 78 Muslim districts ne ba district kadhi 78. Abantu abo bawerera ddala abantu 600. Tujja kusaba otufunire obusobozi batendekebwe bulungi nnyo. Bajja kukola omulimu eggwanga lyonna nga bategeeza abantu baffe ki ekyokukola. Unity is better. So I thank you and I wish you good okusiibulukuka. Thank you. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.